Katonda waffe yeebazibwe nnyo aweebwe ekitiibwa kubanga asaanidde. Tumwebaza nnyo ku lw'omukisa gw'atuwadde bw'atuleseewo nga tuli balamu. Tumwebaza kubanga atuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Erinnya lye ettukuvu lyebazibwe liweebwe nnyo ekitiibwa. Weebala okuba ng'olaba ebigambo bino. Nkusaba osubscribinge ku YouTube channel eya Pastor Sebagala Ivan Samuel. Osobole okulaba ebigambo bino n'ebirala bingi ebyobulamu, ebyamaka, kwekulaakulanya n'ebigambo ebirala ebikuzaamu amaanyi. So teweerabira ku subscribinga n'okutegeeza abalala bakola ekimu. Mukama akuwenye omukisa ogw'amaanyi olw'ensonga eyo. Yesu tukwebaza kubanga otuwadde obulamu. Yogera naffe okuyita mu kigambo kyo. Bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Ensi olwaleero eraga nti eri mu kiseera kyayo ekisembayo. Oba oyagala okukikkiriza, oba oyagala okukiwakanya, kino olina okukimanya. Tituli mu biseera ebisembayo ebifundikira ebyafaayo by'ensi. Enkomerero ya buli muntu eri kumpi kusalibwawo. Okubeera kwo obulungi mu biseera ebijja ate n'okwaba bakwetoolodde kwesigamye ku kiki ky'osalawo okukola leero. Ebyawandiikibwa bwe binnyonnyola ku mbeera gye tulimu mu nsi muno. Naddala ng'osomye mu Isaaya essula ya 24 onyolo olwokusatu paaka olw'omukaaga. Agamba nti ensi erimalirwamu ddala byonna era erinyagirwa ddala kubanga Mukama ayogedde ekigambo ekyo. Ensi ewuubaala era esaanuuka, ettaka liggwamu amaanyi ne lisaanuuka, abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi, era ensi esigiddwako empitambi wansi w'abagituulamu kubanga basobezza amateeka ne bawanyisa ekiragiro ne bamenya endagaano eteriggwaawo. Ekikolimo kye kyava kiri ensi, n'abo abagituulamu balabise nga gubasinze, abatuula mu nsi kyebava bookebwa, abantu ne basigala nga batono. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo ebyo. Waliwo ekikolimo ekiridde ensi. Ensi ewuubaala era eweddemu amaanyi. Ettaka nalyo likooye. Abali ku nsi gulabikira ddala nga gubasinze. Buli muntu anoonya kyagijjamu nga tannaba kugivaako, nga talowoozezza bagenda okugirekako, bagenda kusigaza ki. Buli muntu akola butaweera okubaako ne kyaginyagako kubanga obulowoozo ebimugamba nti bwakaseera katono nnyo. Basoma ne bannyabo embeera gye tulimu nzibu, obutali butuukirivu, obuzibu emisango, obutabaako nago weesiga, obutabaako wa mikwano mutuufu. Embeera zonna ezifaananako bwe zito zifudde ensi okubeera ekifo ekitali kirungi kubeerako. Baluumi essula 8 onyolo lwa 22 n' 23 lugamba nti kubanga tumanyi ng'ebitonde byonna bisinda era birumirwa wamu okutuusa kaakano, era si ekyo kyokka naye era naffe abalina ebibala ebibereberye eby'omwoyo naffe tusinda mu nda yaffe nga tulindira okufuuka abaana kwe kununulibwa kw'emibiri gyaffe. Ebitonde byonna bisinda. Ebitonde ebiri mu bibira bisinda. Ebitonde ebiri mu nnyanja bisinda. Olaba n'ebyo ebitalina bulamu, bw'owulira climate change, n'owulira effects ezikwatagana ku mbeera y'obudde, n'olaba ebintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso, bikulaga nti ebitonde byonna bisinda. Byonna bisinda ku lwa mwana wa muntu, byonna bisinda ku lwa kibi ekyajja mu nsi. Ebibira bisinda, babitema babimalawo. Ennyanja esinda kubanga ejjuziddwa obukyafu, pollution. Ebyennyanja ebimu tebikyaliwo, species ezimu ziri extinct. Ensi eyolekera nkomerero yaayo, ensi eyolekera ekiseera kyayo ekisembayo. Bayibuli egambye ebitonde byonna bisinda, ate n'abantu nabo basinda mu nda yaabwe. Abantu bakola nga tebamanyi kye bagenda kujjamu kye bakoze. Abantu basoma naye nga tebamanyi kye bagenda kujja mu kusoma kwabwe. Ebiseera eby'omu maaso birabika ng'ebiziyivu, walabika nga tewakyali akyafaayo. Kirabika nga abakulembeze tebakyafaayo ku be bakulembera. Ate n'abakulemberwa nabo si beeteefuteefu kukulembera abakulembeze abo.
embeera etabuse, ensi eri mu kiseera ekizibu, ensi eri mu kiseera ekigumu, ensi ewuubala, ensi eweddemu amaanyi, tekikyali kifo kisanyusa, empewo gye tussa ejjudde butwa, bye tulya byonna bijjudde butwa, abaana tubazaala tetumanyi mugaso gwabwe ku nsi. Basoma ne bannyabo omala okutegeera embeera, kino si kyekifo ekituufu ffe okubeerako, kino si kyekifo ekituufu ffe tuyinza okusanyukira. Ensi eno egenda kusaanawo n'ebigirimu byonna. Peetero ekyokubiri essula 3 onyolo 10:12. Naye olunaku lwa Mukama waffe lujjanga omubbi, eggulu lwe lirivaawo n'okuwuuma okunene, n'ebintu eby'obuwangwa birisaanuukira ddala olw'okwokebwa okungi, n'ensi n'ebikolwa ebigirimu birisirikka, nga musuubira, nga mwegomba nnyo olunaku lwa Mukama okutuuka, olulisaanuusa eggulu nga lyokebwa, n'ebintu eby'obuwangwa ne biseebengerera n'ebbugumu eringi. Ensi egenda kusaanawo, etagattanga mutamiivu. Emirimu gyonna egikoleddwako gigenda kutuuka ekiseera kikome. Olunaku lwa Mukama lw'olujja, okwokebwa okungi kugenda kumalawo ensi eno ne byonna ebigiteereddwako. Njagala okujjukiza omuntu alaba ebigambo bino nti ensi eno eterekeddwa muliro. Tugyagala nnyo, tugitereseemu bingi, tugizimbyeko ebizimbe bingi, tugikoleddeko obugagga bungi, tufubye okugibeerako tuginywerereko, naye kaseera katono nnyo tugenda kugivaako. Bwe tunaaba kale tulemeddeko, enaasaanyizibwawo n'omuliro. Olunaku lwa Mukama lujja olugenda okusirisa ensi eno yonna n'emirimu gyonna egikoleddwako. Olwekyo kino si kifo kyakubeerera, kino si kifo kyakusanyukiramu, kino si kifo ky'abantu kulowooza nti bagenda kubeera wano kiseera kyonna. Kino kifo w'ogwanidde okukolera bino. Peetero ekyokubiri 3:11. Ebyo byonna bwe bigenda okusaanuuka bwe bityo, mugwanidde kubeera mutya mu mpisa entukuvu ez'okutya Katonda, olw'okuba nti obugagga bugenda kusaanawo, olw'okuba nti ebyenfuna birikoma, olw'okuba n'abaana be tuzadde balikoma, olw'okuba nti ne byonna bye tutandise birikoma, olw'okuba nti eri kintu kibeerera. Abuuzizza ekibuuzo, kitugwanidde kubeera tutya mu mpisa entukuvu ez'okutya Katonda. Kyenva nkukoola mu bubaka obw'olunaku olwaleero, tokkiriza kintu kyonna kujjawo nkolagana yo na Katonda. Tokkiriza kintu kyonna kyakunsi kukulemesa kuzimba bulamu bwo na bulokozi bwo kubufuna. Tokkiriza kintu kyonna kukufuukira muziziko, kubanga muganda wange ne mwannyinaze, ebintu byonna ebiri ku nsi bigenda kusaanuukira ddala. Kino si kifo kyakubeerera, kino kifo ky'amaziga, kino kifo kyakukaaba, kifo kyakuggwebwako mirembe, kifo kyakuggwamu ssuubi, kifo kyakufa, kifo kya birwadde, kifo kyakweraliikirira. Wano si waka. Bafilipi essula 3 olunyiriri olwabiri kyava agamba nti kubanga ffe waffe mu ggulu gye tulindiira omulokozi okuvaayo, Mukama waffe Yesu Kristo. Peetero ekyokubiri essula 3 onyolo 13. Kanzigatte wamu olw'obubaka bwazo, agamba naye nga bwe yasuubiza, tusuubira eggulu erijja n'ensi empya, obutuukirivu mwe butuula. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino, ewaffe mu ggulu. Kino si kyekifo w'ogenda okubeerera, sino ki kyekifo obulamu bwe bugenda okubeera ebbanga lyonna. Ewaffe mu ggulu, eyo gye tulindiira omulokozi okuvaayo. Ewaffe si ku nsi kuno, wano we tuzimba ennyumba ezitabeerera, wano we tuzaalira abaana ne batwettira, wano woofunira olubuto nga tomanyi nti onaaluzaala, wano woofumbiirwa nga tomanyi nti olizaala n'omwana mu maka g'otandise, wano woobeerera omulamu enkera ne babika nti yafudde, wano awali ebirwadde ebitalina ddagala nga ne bannasayansi tebamanyi kyakukola, wano awali buli kintu kyonna nga kyagezesa bugezesa, wano awali okulimba nga tomanyi nakyogenda kujjamu. Bassebo ne bannyabo, buno si butuuliro bwaffe. Kino si kifo we tuyinza okubeera n'okusanyukira. Ensi si kyekifo we tuyinza okweyagalira. Eyongera kwonooneka, eyongera kuba mbi, era teri ssuubi lya kuginunula, newankubadde bannabyabufuzi, newankubadde ebyenfuna, newankubadde bannaddiini, newankubadde ekintu kyonna ekirala, wadde ebyenjigiriza n'obukugu, tebigenda kukyusa nsi. Egenda kweyongera kuba mbi. Ensi etugoba, egamba sibeetaaga, egamba nange mbakooye. Kyava agambye nti kaakati tuteekwa okuba n'essuubi mu bulamu bwaffe. Essuubi lye tulina okuba nalyo
lyeggulu erijja n'ensi empya, kubanga ye watulayo obutuukirivu bwokka, watulayo obulungi bwokka, watulayo ssanyu lyokka. Ago ge maka gensaba nayo bwesunge, ago ge maka gensaba nayo weyagaliremu. Ero lyessuubi lyenjagala naawe ofune, newankubadde ku nsi biganye, newankubadde biremye, newankubadde byeraliikiriza, newankubadde bitambudde bulungi, naye tusuubira eggulu erijja n'ensi empya obutuukirivu mwe butuula. Nsaba otoole essuubi eryo mu bulamu bwo gw'omukristaayo era olinyweze. Era nsaba Mukama akuwe nnyo omukisa ogw'amaanyi ng'oyongera okunyweza essuubi eryo mu bulamu bwo. Olw'okuba nti ewaffe mu ggulu era nga gye tulindiira omulokozi okuvaayo, obutuukirivu bwe butuulayo bwokka. Bayibuli kyeva eyogera mu kubikkulirwa essula ya 21 olunyiriri olw'omunaana nti naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abassi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti, kwe kufa okwokubiri. Teweerabira kusubscribinga ku channel eno, kubanga ebigambo bino n'ebirala bingi biriko ku channel eno. Ate tegeeza n'omulala asubscribinga, likinge, akomentinge, gabana vidiyo eno bantu bangi bafune obubaka buno. Bayibuli egambye nti abati, abatakkiriza, abagwagwa n'abantu abakola kasasiro yenna, ebyawandiikibwa bigambye omugabo gwabwe tegugenda kubeera mu bwakabaka bwa Katonda. Lwaki olunyi luno lukoze nnyo amakulu? Ku nsi kwe tuli kuliko ebintu ebitunyigiriza, ku nsi kwe tuli kuliko ebintu ebitubonyaabonya, ku nsi kwe tuli kuliko ebintu ebitumalako emirembe. Naye byonna mu bwakabaka bwa Katonda obw'eggulu ebyo byonna tebigenda kulabikayo. Ndowooza ku nsi etaliiko bassi, ndowooza ku nsi etaliiko babbi, ndowooza ku nsi etaliiko baffere, ndowooza ku nsi etaliiko bagwagwa, ndowooza ku nsi etaliiko bayaaye, ndowooza ku nsi etaliiko basazi ba nsawo, ndowooza ku nsi etali mu bukabana bwenzi. Amaka nga gagenda kweyagala, emirimu nga gigenda kutambula bulungi, abaana nga banaaba bakula bassanyu, abakyala nga banaaba bakusanyukira mu maka gaabwe. Kyava agambye nti ewaffe mu ggulu, ewaffe si ku nsi kuno. Gwe yeesibye ku nsi kuno nkutegeeza tolina gy'ogenda gikungula. Ensi eno efaanana n'omwana ayonka omulambo. Tuyonka mulambo mayiti muzima ewedde emirimu, tolina kyogenda kugijjamu, terina ssanyu lya lubeerera, tekkutibwa. Gwalowooza nti ogenda kutta abalala obeere bulungi, tolina bulungi bw'ogenda kufuna ng'ossa omulala. Gwalowooza mbu ogenda kukolera omunana babogobe mu kifo gw'okituulemu, tolina bumativu bw'ogenda kufuna. Ne bw'onaafuna ebifo ebyenkanawa, ne bw'onaafuna ssente ez'enkanawa, ne bw'onaazaala abaana bangi kyenkanawa, ne bw'onaasoma kyenkanawa. Ensi eno tematirwa, tekkutika, tesobola kukukkusa. Kyenva nkukoowoola mu bubaka buno nti abantu abakola ebitali bya butuukirivu tebagenda kubeera mu nsi eyo. Kyekifa kikugwanidde okusaba amaanyi ga Katonda gakujjule, naawe olwanagane n'ebintu ebifaananako bwe bityo. Mu ggulu eyo gye twesunga okugenda nga ge maka gaffe, Bayibuli eyogera ebigambo bino mu kubikkulwa essula 21 olunya olw'okuna n'olwokutaano. Naye alisangula buli zziga mu maaso gaabwe, era okufa tekulibaawo nate, so tewaabengawo nate ennaku, newankubadde okukaaba, newankubadde okulumwa. Ebyolubereberye biweddewo. N'oyo atuula ku ntebe n'ayogera nti laba byonna mbizizza bujja. Bassebo ne bannyabo, mu nsi Katonda gy'atutegekedde, ebyawandiikibwa bigambye teri kufa, teri nnaku, teri kukaaba, teri kulumwa, byonna bigenda kuzzibwa bujja. Eyo yenteekateeka ya Katonda okuva ku lubereberye, kwe kuzza buli kintu kyonna obujja. Byolabako n'amaaso olwaleero, ebyo si bwe byali. Eyo si yenteekateeka ya Katonda, ekyo si kiruubirirwa kye.
tera okuwulira katonda ageze ofe, katonda akugeredde obonebone, katonda akugeredde gwobeere mwavu, katonda akugeredde gwofirwa abaana bonna, nga tonnaba kusiba kizibu kya kibi ku katonda. Tegeera ebirowoozo ebituufu katonda byakulowoozaako. Ebirowoozo ebituufu katonda byakulowoozaako bya ssanyu, bya mirembe, bya buwanguzi. N'okufa kwennyini ewaffe mu ggulu tekugenda kubeerayo, n'ennaku ewaffe mu ggulu tegenda kubeerayo, okukaaba ewaffe mu ggulu tekugenda kubeerayo, okulumwa ewaffe mu ggulu tekugenda kubeerayo. Byonna Mukama agenda kubizza bujja. Yensonga lwaki annyonnyola embeera eno mu Isaaya essula ey'e11 olunyiriri olw'omukaaga okutuuka ku lw'omwenda. N'omusege gunaasulanga wamu n'omwana gw'endiga, n'engo eneegalamira wamu n'omwana gw'embuzi, n'ennyana n'omwana gw'empologoma eyassava wamu, n'omwana omuto alizikantiriza, n'ente n'eddubu wamu, abaana baazo balegalamira wamu, n'empologoma erirya omuddo ng'ente, n'omwana ayonka alizannyira mu bunnya bw'enswera, n'omwana eyakava ku mabeere alireeta omukono gwe mu mpompogoma z'essalambwa. Lowooza ku nsi etaliimu bulabe, ng'omusota tegukyabojja muntu, ng'empologoma tekyayigga bugabi, ng'omusege tegukyayinza kulya ndiga. Eyo yensi katonda gyatutegekedde, ensi erimu essuubi n'emirembe etagenda kukyusa gwe ffeffekka mbeera naye n'ebisolo n'ebitonde ebirala. Byonna byafuuka bya bulabe olw'embeera y'ekibi, byonna byafuuka bizibu olw'embeera y'ekibi. Ekibi kye kitubonyaabonya, ekibi kye kitunyigiriza, ekibi kye kitubazeeko emirembe, ekibi kye kitugudde mu bulago, kye kireeseewo embeera ey'amaka okwawukana, kye kireeseewo embeera ey'abaana okukuba n'okutta bakitaabwe, kye kireeseewo embeera ey'abakulembeze abeerowoozaako bokka, kye kireese embeera ey'okwekalakasa n'entalo. Ewaffe mu ggulu ffe gye tulindira obutuukirivu okuvaayo, eyo gy'ayogedde nti ebisolo tebigenda kuba na bulabe na birala, omwana ng'azannya wamu n'abaana b'empologoma nga tewali kikosa kinnaakyo. Ffe yensi gye twesunga, bwe bulamu bwe tuluubirira. Tetulinaayo lutalo lwonna lwe tuyinza kulwana kutereeza eno eriwo, eno ekibi kyagyonoona. Naye tukkiriza nti okudda kwa Kristo Yesu omulundi ogwokubiri kugenda kukyusa byonna, era laba byonna bigenda kuzzibwa bujja. Si ekyo kyokka, naye ebyawandiikibwa byogera ku nsi empya mu Isaaya essula y'e65 olunyiriri olw'21 mpaka ku lw'24. Agamba nti balizimba ennyumba ne basulamu, agamba nti balisimba ensuku ez'emizabbibu ne bali ebibala byamu, tebalizimba omulala n'asulamu, tebalisimba omulala n'alya, kubanga ng'ennaku z'omuti bwe ziba bwe zityo bwe ziriba ennaku z'abantu bange, n'abalonde bange balirwawo nga bali omulimu gw'engalo zaabwe. Tebalikoleera bwereere emirimu, so tebalizaala baakulaba nnaku, kubanga ly'ezzadde ly'abo abaaweebwa Mukama omukisa n'enda yaabwe wamu nabo. Bino titunyumya ngero, twogera ku bintu by'okolerera okufuna mu nsi naye nga tojja kubifuna. Katonda yabiteeka mu ssuubi ery'eggulu erijja n'ensi empya. Weebale kufuba, weebale kufaayo kulwana, weebale kufuba kulaba nti otereeza obulamu, naye ogenda kukolako kitono nnyo, ojja kuvaawo ng'era tolina kinene ky'otereezezza. Mukama kyava akukoowoola mu kiseera kino mu bubaka buno bwenjogera naawe nti ewaffe mu ggulu, eyo gye tulindiira abatukuvu okuvaayo, ewaffe mu ggulu, eyo yeewali essuubi lya buli muntu. Amaka agoonooneka mu ggulu tegaliiyo, endwadde eziruma abantu COVID-19, Ebola, kolera, malaria bitta abantu mu bukadde mu ggulu tebiriiyo. Teriyo kukola mirimu nga si gya kufunamu magoba. Bino tebigenda kutereera n'abaana abaffere b'ebyamagero. Jangu osule ng'osaba ofune bino, jangu ogire ofune bino, jangu ewange, jangu eno ewange kukolere bino. Obulamu obulungi obujjudde essuubi n'obuwanguzi terugenda bufunira mu byamagero by'abaffere, terugenda bufunira mu bika bya ddiini, terugenda kubufunira mu buwangwa bwaffe na kusoma kinkanawa. Ebyo byonna biyinza okubaako ne kibikola, naye obulamu obwannamaddala obuwangudde obujjudde essuubi obugenda okutereerera omuntu
tubusanga mu kulindirira eggulu erijja n'ensi empya. Yensonga lwaki nze nkukoola nti byoba weeteekerateekera obudde bw'oyonoona ku nsi kuno ng'olowooza nti oyinza okutereeza buli kintu ekyamazima tekijja kutereerera ddala. Naye nsaba ofuna essuubi ery'okudda kwa Kristo libeere mu bulamu bwo. Buli lw'onoofuna essuubi ery'okudda kwa Kristo ne libeera mu bulamu bwo, newankubadde ng'ensi enyiga, newankubadde ng'ensi esoomooza, newankubadde ng'ensi emalamu emirembe, newankubadde ng'ensi enafuya, Mukama anaakulwanirira, anaayimirira wamu naawe, anaakuwa essuubi era onaawangula ensi eno. Ewaffe mu ggulu gye tulindira omutuukirivu okuvaayo. Nsaba Mukama akuwa omukisa ku lw'ebigambo ebyo. Teweerabira kusubscribinga ku channel eno eya YouTube eya Pastor Sebagala Ivan Samuel ofune ebigambo bino n'ebirala bingi. Mukama akuwa omukisa.